Waliwo ekintu kye tubuusa amaaso. Tulina endowooza wano mu Uganda nti omuntu asinga okubeera safe and secure ku kiyitibwa ettaka y'oyo alina land title. Naye obadde okimanyi nti waliwo lw'osobola okuba n'ekyapa ky'ettaka ng'omuntu w'ekibanja akusinga obwannannyini. Ng'ekyapa okirina era nga kisoma mannya go, naye nga ojulirira ow'ekibanja atalina kyapa. Ndaba abantu bangi nga bamalibwamu amaanyi nti wano mu Uganda omuntu yekka ali ku safe side yo yalina land title. Nedda, osobola okubeera n'ekyapa naye era nga toli ku safe side. Okusooka mpozi okutangaaza, si buli kitundu kya Uganda nti balina ebyapa. Newamu ebiriyo balina oluusi bya freehold. Ontegeera? Bino ebyapa bye twogerako bye tusinga okutegeera ebya private mile land birina ebitundu mwe bikola ki? Mwe biri. Naye lwaki nkugamba ekintu ekyo? Nti nze nja kwewerako ekyokulabirako era naawe nkikugambe. Oli takulimbanga oba takusangamu essuubi erimalayo nti olw'okuba akuwadde ekyapa mu ngalo okirina, olina obwannannyini ku ttaka. Bangi be bawadde ebyapa naye nga tebasobola kulinnya ku ttaka lye baagula. Wadde ebyapa biri mu mannya gaabwe, oli akuwa ekyapa n'akuwa ne transfer, n'okikyusa n'okizza ne mannya go, naye nga ku ttaka tokola ki? Nga tolinnyako. Naye ng'ate ow'ekibanja akola ki? Alinnyako. Nina ettaka lye nagula zaali 2 ne decimals 5. Olimanyi bulungi. Ne tutuuka amayinja agamu gaali gaavaamu. Ne tutuuka okusimba amayinja nga galina bwe gatambula. Naye nga n'ono atuddiridde naye waaki? Wa kyapa. Si wa kibanja era ng'alina decimals ameka? Naye agamu ku mayinja agaakwata ye gye yalowooza oba famire eyo gye yalowooza nti waayo kutuusa ku lwaliro sikkirizibwayo. Era ku ttaka ekyapa nkirina era kiri mu mannya gange era kisoma 2 ne decimals ameka? 5. Naye ku ground nyina 2 ne decimals ngaaga. Decimals eziri mu 3 ku kyapa nziina, naye ku ground waliwo azirimiramu ne lumonde ne kasooli n'ebijanjaalo. Awo tolinnyawo. Ne bw'oleeta surveyor n'asimba bo bamanyi waki? Waabwe. Kati ekyo kyekimu. Enno nze nasigazaako 2 ne decimals 3. Waliwo nga ne ground yonna togikola ki? Togi accessinga. Ontegeera? Ebintu bibiri bya njawulo, okubeera n'ekyapa n'okubeera ne ground. Waliwo abantu bangi abalina ebyapa mu mayumba naye nga tebalina ground. Waliwo abantu bangi nga tebalina byapa naye nga balina ground. Ekyo mukyegendereze oleme kugwa mu ntata. Ate abantu bangi abaagala okunoonya we bafulumira ekintu yakimanya nti ettaka lyalina talina ground, n'anoonya gw'aliguza, ye n'akikola ki? N'akivaamu. Kati gwe olumala okuteekako oba tractor oba okusaako abalimirako, n'olaba abavaayo nti wano woli oliwo mu buki? Nti n'ekyapa kiikino nti yena tigambe yakikuwa akubuulire bwe yakifuna ffe tetumumanyi. N'oyingira kooti. Ne muddamu ebyo. Oli n'atandika okulwanya entalo ye ze yandikoze eki? Ze yandirwanye. Ne mwegatta. Abamu kye baba baagala olutalo luwere. Ffe bino tubibagamba nga we are victims. Tubirabyeko.
oli n'akuwa ettaka n'akuwa n'ekyapa n'ogenda n'oggula n'empenda nga buli kimu kiryoke oluba okusaako tractor ne basituka oluba okusaako enkumbi abasiba abalima osimba emmere ne bakola ki ne basituka ng'ekyapa okirina era nga wakola ne saaki nga ne ssentebe wamukola ki wamubuuza ku kyalo nti wali watya nti tewali buki nga wakebera n'okebera naye ne wabawo akabondo k'abantu akavaayo oluvannyuma abo bagundi be batunze kati ffe tetubimanyiiko n'otandika okuyingira mu ntalo zaki za famire laba owengabi bw'oli mu nsonga z'ettaka z'aboolugave n'olwekyo bw'oba omuntu yenna ng'oteekateeka okubaako woogula oba kukolera oba kuzimba ekyapa kirungi nnyo naye ekyapa si ye kamala byonna era tekikulowoozesa nti olw'okuba okirina gwe obulamu bukoze eki buteredde noonya ttaka ddamu era onyongera okugamba ekintu kino nti ettaka erisinga eritali ddamu ate ririko ebyapa obulamu bwenjogerako obutegedde kubuza nti ettaka eddamu lye eririwa ettaka eddamu ly'ettaka eritaliiko nkaayana eritaliiko balikola ki balikaayanira kisobola okuba nga kibanja naye nga tekiriiko lwaki ffenna gye tukulidde ku bibanja tebatugobangako naye ate tulabyeko ab'ebyapa be bagobaganya nga nennabugi si mufungizi tulabyeko abajja n'ebyapa ne babatemaatema gw'olowooza nti okwo ku byalo ko batemaatema abalina ebyapa tekuliko babibanja kino nkigamba kikuyambe kubanga ffe abamu tubaddeko ba victim tulozezzaako nti ekyapa obwapa tekikola ki tekimala obuzibu businga bva wamu nga bana abafamire bingi siyinza kugamba nti kino oba kiri leero nja kugamba kino enkya wabeewo ekirala ekikola ki naye ekikulu mu byonna nti abantu bangi oluusi ng'akimanya n'okukimanya nti waakuguza waliwo abatakkiririzaamu naye yena ayagala akikole ki akiveemu oba yes yakiveemu gw'osikire entalo ze kati bingi n'olwekyo nze ndaba abantu bangi ekyapa muganda wange ojja kubeera nakyo naye nga ground togirina noonya ttaka ddamu nze kati nkigamba nze toŋŋamba nze bwe mba nnyina we njagala okugula ne bwe kiba kibanja nze situnda ttaka nga bibanja ate kati kino njagala kikutegeeza nti nze ne bwe mba nnyina we ntunda situnda bibanja ntunda ttaka nga lya kyapa kubanga saagala enkya nga mmaze okuguza ka5 ku 10 ate ow'ettaka jjaggambe tugabane oba weegule ekyo sikyagala ontegeera naye ate nze we ŋŋenda okukozesa nsobola okuba okugula ekibanja nze ng'omuntu nomanya tyoli bitereeze ndi bitereezera ebibanja mbirina nga si byapa naye ate era wangi wenguza okukozesa nga nguze byapa era nenfuna emiswiba ate wangi wenina nga bibanja nga amazima sirabanga yaŋŋamba nti owantu wano vaawo nga sirabanga ŋŋamba nti kola ki nti vaawo pe naawe wesaasobola kufuna busobozi bukozesaawo nga nsiko ebeerawo naye nga biki nga bibanja nga ne nannyini ttaka ku kyalo akola ki kwali naye ate walala n'ofuna ekyapa ng'era kirioke tekiriiko caveat tekiriiko mortgage tekiriiko encumbrance yonna naye nga tosobola ddirinnyako
N'olwekyo nga mmaliriza ekyo mukyegendereze, tokyamukira nnyo mu kyapa. Wadde kirungi nnyo era omuntu alina ekyapa tomugeraageranya kuwaaki kuwa kibanja, naye ekyapa si ye kamala byonna. Noonya ttaka ddamu. Noonya ttaka ki? Ttaka eddamu. Ebisigadde bijja kukwanguyira. Nyinza obutategeerekeka eri mwenna, naye abantegedde muntegedde. Era naawe nkimanyi nti waliwo ali eyo ng'ettaka oliyina n'ekyapa okiyina naye nga gurawundi. Mukama abakuume.